okumanya abakyala mwegomba bannange ekyabadde wano abakyala baagenze ne bamegerera oluvannyuma lw'okulaba kamiiti aka pasita oba akanyama pasita Prophet Elvis Mbonye nze waso Emmanuel Rubia ku lifestyle oba nga tukutuusaako buli kimu Prophet Elvis Mbonye newankubadde pasita naye pasita ow'omulembe omutebi bapasita abaakolamu ono nno bweyogera ku kigambo Rolls Royce oba otegeeza ekigambo pasita Elvis Mbonye y'omu ku abatonda balina Rolls Royce mu Uganda wano noonyayo omulala gw'omanyi oyo ndowooza oba ne SK ndowooza ne Donasa sizo zino emmotoka zaabwe zemba nazo buli omu ng'agiina ku kyala Rolls Royce ze zimu ku mmotoka z'alina oyo omusajja okumanya alina ssente alina fleet eriko mmotoka 7 naye nga ze zino wammanga Rolls Royce na zino zimira zi Range Rover ne Benz zitambulirako oyo nno mpozi ye musumba nannyini church si church kuba talina gizimba abasabira kyaddondo wali bwabateeka chache ze nga tebanakubiggalawo naye ye nannyini ministries ze muyita Zoe Ministries era ewasinga okusabira abawala abo in fact church yemu ku church esinga okusabiramu abantu abasomye ennyo abolugezigezi ennyo n'obuwala obulungi ku church yo omusajja wabeera obuwala mujagambe mwagenda kulaba obuwala nedda kati zedi musajja mwaganda yaki basajja banange wabeera obuwala buli bwennyini bu beautiful so wobeera owoonoonya church zinazizeemu nze kukettedde gwe naye agala ofuna obuwala genda ku Zoe ewapo Prophet Elvis Mbonye muganda wange buli bwobwogera oluzungu gye bubeera buli bwali kakati ekyomba kabadde kalango just naye y'omu ku bapastors abeekolera ekintu nti pastor w'omulembe guno ayambala asabula owekitegera abeera so smart asabisa mu luzungu ebintu byo kugaba biri awo byanjawulo ye pastor ajja nobedda nga mutuufu omusumba wuyaze owekitegera so siba no musumba kikyo olifatewera bidde omusumba w'omulembe guno omutebi so nga tuli mu karantini agenda amanyi musajja mugagga alina miliyoni zinga ataano aga dola agenda akwata jimu ye eyomumaka ge atandika okupika obunyama ateeka ekifuba n'omubiri n'akasaati nga mutuufu ayambadde akateeka ebweru ne nkulabira abakyala bayaayaana nga bagenda bayingira mu inbox ye no commenting. So kiyakoze kyadde kirungi nnyo ng'ovuddeko ebimu ebyobusegu bye mwagala ennyo kati fe abalaba ebirala ku side eri ku matu nga balamu it was a very good example nti n'abasumba n'abali ebyemyoyo kirungi n'okola kamiiti n'osobola okuba ng'oli healthy engoye ne zikunyumira n'osobola okuba ng'olabika bulungi okitegeera so it was a very good kiyakoze kya it's a very good example eri abamugoberera nti mwenna abangoberera ku Zoe Ministries kibakakatako okuba ekyuma oshaping up okola omubiri obiri ng'oli mulamu I think so newankubadde abakazi bo basize okumwepikira nakulaba nti bamusobola konze gwe ojja kugenda ogaa nti osobola Prophet Mbonye akugyemu wano ekibumba onoowulira nze wasemanira.